Otukoze bulungi nnyo bwobanga na kati okkiriza mukwano gwange okubanga okyatambudde naffe olwaleero. Kale akaseera ka waka katukeyambise tubeere nga tukanyuga waka oyo gw'osinga okubanga otusuubira mu mukwano gwange mu kiseera kino. Kale nno byonna nga biriwo ebiti era ng'obitegedde bulungi, nsaasira mu kaseera kano mala ate okubanga nkujjako wano nsobole okubanga nkuzzaayoko ate mu matwale g'abasajja ba Hezbullah. Hezbullah yo nga tumaze okulaba akafubo Hassan Said Nasrallah kabaddemu n'ababede baba Hamas, leka tumala ate kati okutuuka yoko okulaba okulwanagana okubaddewo. Era Hezbullah netuuse okwewana neegamba abo abasajja baatukedde n'ebitanka byabwe n'endege ne bagezaako okubanga batuyisaamu eggaali, naye nga twabagamba bwadda nti buli kyonna eky'obuli olyomi kye munaakola mugenda kisasuulira. Kaakati tubakkubye, oyo mu Hezbullah yagezaako okubanga ayogeza maanyi agambye tubakkubye. Bw'atyo omusajja bwali mu kutakaka ng'atenda n'okutenda engeri gye basobodde okubanga bakubbamu abasajja ab'eggwanga mukwano gwange erya Israel. Katugendeyo tulabe engeri Hezbullah gy'ekikozeemu, bwebanga ddala ekubye ekubye etya, kye twagala okumanya. Bwe kibanga abasajja bakulu ddala nga bakubye bakubye batya, kye twagala okubanga tulondoola. Kansubire nti okyali mirembe mukwano gwange wenna alinanga obudde buno. Kale nno tujjukire nze naawe nti esigadde ennaku ntono nnyo kubanga Thursday, Friday, Saturday z'ennaku ssatu eziri wakati awo. Olwo tulyoke tujjuze mukwano gwange ebbativali n'okuboogeboge. Kati musajja wa Kabaka Nicholas Doni nsuubira nti masindi yonna ejja kugwayo. Musajja wange Abdul Aziz Warakani nawe abo baleete, Abdul Aruna Jakisa baleete, ZIC Music Team okuva Embalala wakajala Kasimu nja kubanga mbalinze nnyo. Abagenda okuva Idinda Bugembe bano Abdul Bahabibu Karange nja kubanga mbalinze nnyo. Agamba atya mukwano gwange ngao Aisha Ahmad agenda kulembera mu timu Eva wali eliye maganjo. Orogateko mikwano jange bana abaferi mu bizinga mwenanja kubanga mbalindi ddala. Nathan Lugobe oyakunga ba mu central asewanya na Evaristo anditirabu mu kina wa natete bonna wa kaligale tabulezi basombe abali awonna mukwano gwange katwe kibuye ndeba bonna obande tiri mukwano gwango kitegedde munywanyi awone bo tulumba mpola mpola. Dembe Kalule weyise ng'omuntu omukulu oli muzukulu wa Kasujja sagala kugwebe mukika yadde toberewo ekyokkola mukwano gwange wakitegedde nnyo si kyekiwamma. Kati nno katulumbe nkiddamu katulumbe mukwano gwange tubeere nga twekenneenya ensonga semasonga zonna lwakiri nga bwe zongera okubanga zifaanana nga bwe zongera okubanga zitambula mukwano gwange mu kaseera kano. Tulumbye mpola mpola, tulumbye mpola mpola mukwano gwange nsonga ku nsonga waka kuwako osobole okubanga bw'otyo omwekenneenya. Katugende katugende mu basajja amanyiddwa nga ba Hezbullah. Lubadde lunaku luzibu nnyo, kabadde kaseera katabbu nga Hezbullah erumba. Kati goberera Hezbullah eno gy'owulira egamba we have retaliated strongly against Israel. Tusobodde okubaanukuza amaanyi agasukkiridde abasajja abo abali olyomi abajozi namige, naffe tubaanukudde n'omuliro gubadde gw'amaanyi. Abasajja wakati mu kubanga bawaana amaanyi gano batubulidde aba Hezbullah tutajetinze ebifo ebyenjawulo ebyabannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri. Era nga twagala okutegeeza ensi nti mu bitundu ebyo tusobodde okubanga tuwutula tusobodde okulumba mukwano gwange ebitundu ebyenjawulo ebiri ddala mu ggwanga erya Isirayiri. Munnamawulire wa Almayadin bamita Fara Omar ng'ali ne munnego bayita Rabbi Alimemari bano basobodde okubanga batuukira ddala mu bifo ebirinaanye boda ne beerabirako n'agabwe omulimu ogubaddewo. Abasajja batugamba in a resolute response oluvannyuma lwa Isirayiri okubanga yatukozeemu naye obulumbaganyi naye tusukumira ennyonyi ne zookya, naffe tusazeewo okubanga tusujjayo n'ag'omubuto okubalaga okwanukula okwa nnamaddala. We carried out a series of 10 intensive operations targeting Israeli sites and bases. Ennumba zibadde za mirundi 10 naye nga ennumba ezo zibadde za mutawaana nnyo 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 zibadde za mutawaana nnyo nga bw'okiwulira. Kati nga ennumba ezo ezoogerwako mukwano gwange ez'emirundi 10 omusajja mukulu agambye tumbaddemu okulumba ebifo by'abasajja abayudaaya awamu n'enkambi ez'amajja g'abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri. Aba Hezbullah batubulidde ebifo ebyo ebikoleddwako obulumbaganye nga mwe muli ebitundu gamba nga ebya Alimanara. Ekyo kitundu kisangira ddala munda mu ggwanga erya Isirayiri. Eno nga batugamba abajaasi b'eggwanga erya Isirayiri sibo babaddeyo nga bakuŋŋaaniddeyo. Abagagga mbu nga bali eyo
bakunganye sebo bagezaako okubanga babala olutalo balubala butye bagenda okubanga bakikola mbu okufuntula amagye gaffe aga Hezbollah naye naffe tubakubye omugagga bwati bwagamba tebakomye ku kitundu ekye Almanarra wabula Hezbollah tugamba maze neerumba ekitundu ekye Avivimu okisanga mu Israeli ekitundu ekye Baito Helali eyondo military base number ne balumba Jalali Dairi eyo site number erange badde kusibwa majage gwanga lya Israeli abalumbi ekitundu kye bayita Al-Malkiya eyo nayo site nga teri wala nnyo ekitundu kye bayita Notowa eyo batugamba kubadde kukuba bukubi Hezbollah bwetu yebitonnyonnyola era batugamba the targets wa hit with missiles including surgical strike wanuze bwetubadde twanukula basajja abaisraeli abo naffe mukubakuba tujeyo n'emizinga giri ejalagirwa ejukubira ddala ku nyama ge mawulire bwegagamba abasajja bakulu bano mukwano gwange batunnyonnyodde ne bagamba nti ekyamazima we need to pledge twagala okubanga twerayirira twagala okubanga tusuubiza abasajja beggwanga lya Israeli mulinde kye Twitter reprisal over your killing of the journalists omanyi waliwo Bannamawulire sebo be batugumbudde gye buvuddeko abaisraeli bakoze nomba ezatwaliddemu kugambye ne Bannamawulire kati abasajja kyekiwandiiko kibafulumizza nga bagamba we assert that visa aggression and accompanying martyrdom of fellow citizens will not go unanswered twagala okutegeeza bannaffe ab'eggwanga lya Israeli be muwana wanaabo kino kye bakola kati ekyobujoze ne batuuka okubanga kwegamba batuusa obulabe ku bantu baffe ne batuuka okubanga batugumbula abantu baffe tebalina fujjo lye bagenda kukola ne tutaba nukula teba kulimba nti bajja kukola efujjo baniigine bagende nga tetubaanukudde ekyo tekigenda kubeerawo amajaga eggwanga lya Israeli gabadde gakyayongedde okuba nti gasomba bitanka byago endege ssaako n'amajaga awulirako ddala ne bagatwala ku nsalo gye bagabana n'omusajja ow'eggwanga lya Lebanon bakikola nga bagamba bagezaako okwagala okulaba nti lwakiri abasajja bakulu abo aba Hezbollah nga tubatonderawo amaanyi agasukiridde tukakasenga tebaddamu kusitula mitwe buli kye bakola kyonna ekitukosa nga tuyinza okuba nga tubambalira nga tusobola okuba nga tubagunda so nga n'omusajja mukulu gwe bagezaako okuba nga babalira ebyo omu Hezbollah naye abagamba nti nammwe ebbanga lye mugenda okumala nga mufutubadde ku bannaffe ne mutuuka okubanga mubatuusaako ebisago ebyamaanyi tebabalimba nti naffe tujja bbaleko okubeera emirembe amawulire ga Almayadini gategeeza olunaku lwaleero nti bafunyeemuko ku ssanyu kubanga bali bannamawulire ababiri abattiddwa baabadde ba mukutu ogwo gwa Almayadini naye bwe kibanga abaabatu abaabase nga Hezbollah esobodde okubanga bw'etyo etuyambako n'ebeera ng'eyanukudde awo naffe kati emyoyo tugamba nti omusayi gw'abanna Bannamawulire baffe tegugenze bwe gutyo Bannamawulire aboogerwako be nkugambye ba Almayadini kwe kuli kwegamba lipoota gwe bayita Faraha Umaru ne kameramaani we kali katumuyite kamera operator gwe bayita Rabbi Almemarre bebo bambi ababadde ku mirimu gyabwe sebo omusajja amanyiddwa nga Omuyisirayiri n'atuuka okubanga bw'ati abayisaamu oluuma sebo omugagga yabatugumbudde era bw'amala obatugumbula n'agamba ebyo tebimukwatako bw'aba Munnamawulire ng'ali ku ludda lw'abatujju ajja kuba ng'akolebwako bw'aba Munnamawulire ng'ali ku ludda olw'abatujju ajja kusasulira ezzambi weebale okuba ng'okyatambudde ne KSO.